teno kakati go promoter oyangu wote atokusalira omuyimbi omusango nga got ambulera yesi gojifuga directly mangu newe nze nakitegeera byali byanfuna bageza ko kwagala alien bamuteke mampits zaabwe ne kigana alien is self made. Okay, none of you can regulate him, I'm telling you. Ate ekirala alien ayambyeko bingi kati mukubula n'ekigambo kino nze ni muwagizi we n'alemu government eri mu buyinza baba promoter banange mbabirako temusobola kulwana n'alien ne mumalako naye kati kubanga nga bwe tuli olwaleero government eri mu buyinza yeetaganya alien skin okusinga ffe ba promoter tukiridde olaba nze saamuvaamu saamuvaamu nze sikyukakyuka naye abamu bamatako mbiri yagala abeera eno ng'ali n'eno kati n'alaga nti ntefango ate kati ate ekisinga okukwasa ennaku omwami Abitex with all due respect kuba kati enjawukana zaffe zaavaawo naye kuba twabeerako mu mbeera nga tuli kabwanango tusobola kati okwawukana mu ndowooza naye tetuli balabe era Abitex sobola omukozesa ne mugamba owaayo nti teraako amafuta n'agassaako nange asobola okuwenda nga mutabani oliwa naye mukulu wange muzeeyi Abitex with all due respect sebo taata gwe wamala okukola ssente empitirivu mu nkuuka kati gwe n'okotogera bapromota abalala baleme kuddamu kutegeka alien teka kirowoozeeko gwe in fact waliwo n'akataminga Abitex agamba temugeza ne mukasuka akacupa kubanga ku luno byakyuseemu ng'amanyi yaleese amagye yaleese ba machinery ani yaleeta alien okuyimba mu nkuuka Abitex kati ate ali anyway nze namala nekitegeera bozi bapromota bannaffe abo kubanga nze generation yange yanjawulo ne bapromota abalala bakoko babigi kampu yaabwe eyo akacupa kwe baali balagira gavumenti nti gavumenti eri mu buyinza bagikooye era be baatandika wera kano ka message mukasalemu mukawa ababyokwerinda bonna ekigambo ky'akacupa kyatondebwawo bapromota baffe abo be baateekawo ebintu be bakitondawo era kati mukirebe bwe kitali kirungi kuba lwaleero otuse nga muzeeyi wange Abitex kusagala tegeka gundi kasi kubanga walaba mayinja yakola abantu badda ku ndongere eyaddala eyedda bajagala osegedde mwe mwatandika era ne video eringa Abitex nyine agamba afe akacupa lyessasi lyaffe toka video togirabangako babu settinga kati enkuka y'omwaka oguwedde olira tebaddemu bucupa kitegeeza tebakyalina we bagenda kukwata gavumenti mataayi timutuwe tukakkanye embeera ate ng'oledde embeera nzikakkamu naye akacupa kagenda okubeera mu nkuka y'omwaka guno 2025 tunakawulira ngati temugenda kuba wangatto osegedde kubanga ye alien yagambye kye nakozeeko kikola ki kimala siddayo mu nkuuka tukiridde Nobert Events alien ono abantu bamubaninze palasa asigadde ayimba gwe nga promoter asubscribing ku association ya promoter gye tulaba etambula twakulabako ne alien nga mulina meeting gye mulimu nga tulaba deal done abantu efanyi ne biyita nitwakusooka kukulaba ne General Rweiso abantu gwe bali balowooza ntakanya ne alien skin oba ku mbeera gyali ayambala ebyambalo ebyenjawulo muli ebyamagye n'ebisigadde ne tukulengera nga okukwata mu ngalo nga mulaga omulimu guwedde mulimu ki ogutambula taata emirimu mingi oli generational artist nze ndi generational promoter kati omuntu ofuna omukisa okutegeka alien nze omukisa ngukozesa bulungi nnyo omukisa ngukozesa bulungi nnyo era essaawa yo n'abafanguuni kye muba mumanya due to public demand kiddemu due to public demand all eyes on him very soon kyenyiza okugamba Nobert onaba tewetiisa erinnya nnyo kuba tugenza okulaba due to public demand alien oyinza okuba nti olina kyotegese kigenda kuba on short notice oba on long notice oba on a big notice mukwano ebyo bya long notice byabano abayimba edda omuyimbi ate oluyimba mu nnaku 3 ne lutrendinga neefuuka hit yeetaaga long notice so wengamba mbumbi nti Abitex nti promoter Nobert long notice gyoyogerako concert yasembayo yali ya nnaku mmeka yali ya nnaku 4 so he can still repeat the same record ne tugirangira mu nnaku 4 so mu mbeera eno Nobert Events ateekateeka alien skin mu nnaku ebbanga etagenda kuba ggere naye nga ekivulu weekiri
nsumululo suna gwe amaaso gakubere ku lutimbe oliye kabaka wa media okulangira tekitwetaagisa mwezi mulamba ate ekyokubiri nekino kankigamba abalabi ne concert ze tukola zonna bulijjo obulango bwa TV buno bulabo obudduka kumukumu tubulangira mwezi gumu ate ku bayimbi balinga bolaba abawizo benajja mu mpompogoma z'ebinnya ene kakati aliyeni media yagirine mu mala oyo wiki emwe mala emala onabato guno omwaka nobati lwaki weyongera okweretera abalabe kwa tukulabye omwaka ogwede gwalina concert y'omwaka omwaka guno tubate tunaguyingira nga walanze ddo omuyimbi amanyikidwa nga Omega Cricket Oval ate ne Alien yagala muleta ne president na mulanze da sevo president Yoweri Kaguta Museveni omwaka guno tuina You Want Another Rap album launch show yafe yabadde 25 ne kololo bakyagimalirizo giteeka mu renovation so kati sho twajongezeyo paka mu gwa musanvu oye muyimbi gwe nasooka okusayininga omwaka guno president Yoweri Kaguta Museveni mugenda mulabako nga ali mu bulingi ayambadde akyusizza style ajja kukola kuli haso mujja kumulaba agenda kuyimba ku live band president Museveni wammwe obudde abulina abajja bufuna due to public demand abawagizi basaba ekyo ayina okugondera amateeka g'abawagizi tafulatinge segedde no problem kasaba nga abayimbidde segedde then omuyimbi Omega of course ale this year naye twamusayininga oyo Queen of the West oyo with no doubt nga nze nga generational promoter atava mu West nze nga nze neteekako omulimu gw'okupromoting nga buli mwaka omuyimbi ava mu West so guno mwaka tuina Omega obuvunanzibwa nabukola ki kati ennaku z'omwezi 2 May tuli cricket Oval buli kimu kiri confirmed oluyimba yakoze n'oluyimba olupya basically buli kimu kitambula bulungi mpya ate agenda kutana endala nyingi awo omwaka guno muliro nnyo abantu abava embalale balina obuzibu n'Omega naddala abajja ku kivulu kya Rage bagamba Omega ono ku lunaku lwa Rage yagaana okuyimba atozeemu omutegesi Rage tunamulaba nga ajjayimba ati kati nze ndi mutegesi wa bivulu ndi promoter naye bwe ntegeka omuyimbi nina ebimu byenzikiriza anfugemu bitya bwe nategeka omusajja wange Rage ng'omuyimbi nabyo nalisobola nga promoter nabyo nalisobola ku dictatinga onfuna vice versa naye yali tayina byatasobola kukola ki ku dictatinga wange naye njagalera nkyogere wano nkikiriya lindi nze omwaka oguwedde concert ya Rage live ni concert nze tiimu ya muyimbi Rage manager saala kwogera ku muyimbi management ya Rage yampa list y'abalina okuperforminga nga Omega taliiko okategedde bulungi amagezi gaze ngaddemu era nalaba ababloga abamu si bangi no balinga bana batano balaba abomu mbalala njagala nziremu nkiba nga ntunula mu kamera iwe ino kwetombwita kwona nguhabwaki Omega tareshongwira concert ya Rage kagambire management y'omweshongozi Rage ekampalist yabeshongozi kuluga mu Western Omega kabatali onfuna bulungi ekindi abeshongozi bona abijira alyejo concert tukaba tubalokete njira majuta twali tubateeketeekedde amafuta kubanga embarana si kyengera omwana alina okuvuga emmotoka essaawa nga 5 kakati tewaliwo mafuta ga Omega ebigambibwa sibyogera lwakuba ndi ntegese Omega kubanga ndabye nga kiyitiridde ate ekyokubiri mmwe abagazaako okuliyetingawo olutalonze munveeko nze ndi mu kupromotinga baana beeka bwe mala okuta Omega ngenda kukwata tipo bwe mala okuta tipo ngenda kukwata Truth bonna njagala mbawe chance because eno ensi ffenna etumala abagamba lindako nyumirwa nnyo nzolawe navayo nenangira Sister Charity lwakuba teyangumiikirizamuko we nafuna ebizibu bya wizo ne Sister Charity nakoleza akabiriito olwalera ayimba emikolo n'embaga mu Kampala isn't that good Sister Charity bamutimba kankujukize omwaka oguwedde nga gugwako yayimbe ne mutugende mu kikadde Sheraton twamulaba ekyo kyenjagala tujja tugabane ku keeki ye Kampala kubanga wano sente weziri
kati gwali eyo gwalowooza gwe nti omuyimbi omulala talina kuyitayo olina ekikyamu ku mutwe nfuna bulungi Reigi ayiseewo Reigi yayitawo teyeetaaga nnyo saala zammwe alina kusigala ng'ayimba kubanga onamala okutuuka konsati ya Reigi omanyi ti Reigi nze promote yakola bye nakola alinnye buli wamu wesirinyanga nze ku kisawo ky'entebe nkoma kuwerekera abantu tovuukanga osege passport yange erimu stamp ye Kenya kubanga ye Kenya nali ngenze ate nayita mu bus wali ku bus naye muyimbi agenze London agenze Abu Dhabi agenze Qatar nina neddiru gye nategedde agenda Canada kati gwe weefuula nti omwagala nnyo industry ekome ku Reigi obwera munafu wa bwongo so kati ne Queen of the West tumuwagire omwaka guno oyo tumute omwaka ogujja njagala wali abayimbi bembarra bentunuulira waliwo abaana balungi Smart Pretty Maka waliwo bajjojo bana bonna abaana we bali awo balungi abavubuka waliwo Truth waliwo Tipo waliwo Medotox Americana waliwo abayimbi bangi era n'abasajja mu aba media abali embalala njagala kino message njiweereza musajja wange Amon 256 oyo ye president wa bloggers embalala kacheche MC kacheche ba influencers abamanyi Rolian Kahima waliyo no mwana ono akola surprise wembarara Azizo wembarara abana bangi mbalaba mwebale omulimu gwe mukola naye mwebale butakkiriza ba influencinga mu bya kisiru ebigendo okwawulayawula industry because industry yafe ya western tukyali batono onfuna abanyankole bannaffe bava mu western abajjudde mu Kampala bangi buli mu weekend balina emikolo mama buli kyomugamba muyimbi omu yagenda ogikola yekka that is being selfish you get my point otherwise kirungi kunnyonnyodde mbalaba bagezako kiteeka ku mwala ye Omega naturally tayagala kumunyigira mu ttooke onfuna bulungi ate kyetwagala mu bati that is women empowerment in fact this year my biggest theme is empowering the girl child that's why I've organized Omega 256 okay twagala ku mukyala tulabeko Queen of the West in fact and let me tell you Omega is not competing with Reigi. I want Omega to overthrow Queen Sheba to overthrow Spice Diana. Okay. That is musically. Yes. Musically. Njagala Omega nga ateke kakulika ovo ne kololo na juza. Njagala Reigi nga bakamilioni wando tebakyayogera. Bapalaso nga tebakyayogera. You get my point? Okay. Njagala Truth 256 nga ba Gravity omutujju bavadda mu kurapinga badda mu kuwemula kokka. Why gabaliri pazo gabaliri pazo adamuchi babere mu kuwemula kati Truth go kuba rap waddala osegedde Tipo kuba music sente bwe ziri wano okay so no pwede ngo chegede bulungi ansegira so no bati ngatukena kunzika njaka tunulire kunzise mangu tuli musawa namba 7 je twakwogera ngatu so no bati tunulire olese talent from the west which is good wotegese Reigi bigambo byava ne bigamba sente ne bisigade ni musoseze mbawanga Omega ono kotesetese nze nga generational promoter nina ne concert yo muimbi mulala ye easy is Pride of the North. Is the really call? Temba cricket ovo. Hey. Yes. Ebyama ndo ndise byasa wano. Kati yatebyama nze ndi muyekera. Hey, siri muyekera. September nakuzo mwezi 5 cricket ovo easy. Pride of the North. Ogana wa kubacholi abalugwala obajuza cricket ovo. Biri ate nagamba najja ku inspiring aba legend. Biri tuline Omega. Wado kimanyiti ndi musoga. Nze na mu inspiring okumutegeka cricket ovo. Acidic vocals. Hey. Era legend yakyogera abiti kanga akasajja why nalabira kasajja kituufu idea kwa biri May tuline Omega 5 September tuline Easy Lyrical Alien Skin okanyo tubulya date tufaayo ali awo President Museveni oyo rehearsals agenda kola rehearsals aterekanye ayino kwambala ku bling jini azesale oyambale ku galubindi zilize nyine ezamalayo ajja kuyimba wakati wa saa 8 ogwekiro ne saa 9 abantu bamukuba obucupa
abo bukipa bano sobola mukuba abawagizi be yekoza tegenda okusookera ddala bayimbi abawagizi bagenda kujja bamulabe nga tebasasudde bali ne kamere so mubimbi interest ya bwerere kololo ya strip kale nobody gatusibula bwaka kyo busemeri bana Uganda omwaka guno 2025 byo bategedde nga generation promoter omwaka guno tusaka gukwasa Katonda tuguteeka mu mikono gya Katonda kisinga obukulu tusabe bulamu kuba wetuli buli mwaka wabawo okweyubula guno mwaka nago ndi mulalamu tubeere baddembe nga bwe twolekera ate mu kulonda era tugenda mu kalulu essaawa yonna era twongere okubeera ab'eddembe bavubuka bannange mwongere okwekuuma nfuna bulungi tusobole okulabako ku baana baffe nga bagulajuwetinga nga bakula mucho ntegeeza kitwekuume toyanguwa kwegatta nga tokebeza siriimu temwambadde kapiira ebyo generation promoters enno biga abavubuka bannange enjaga munywe ntonotono stripes bukole nnyo okwekebeza oba tugende mu ddwaliro ate awo mwekebeza temweriirawo take some time no problem gobo ogumingiza akantu ensonga ya dakiika 3 ekinene nnyo nga weetamiddwa amadduga bagaki rupi asiya so nga tugenda dakiika ziwera 3 kinene nnyo 2 akataleke ka Norbert olabika eggulu kano mbadde nyinza butakake olabika eggulu ne bagamba Norbert okuva ku kivulu kya wizi adduka eggulu olabika mu nsikagalo n'omukulu amanyikiddwa nga Jjajja Ragadi bagamba nti yakumma ssente abamugamba kuwe ssente ndani nga ayagala kiwato ng'ate tukiiza kutwala kiwato biki ebyaliwo ku mbeera y'omukiga kyakutwala eggulu era nga tonayogera ku nsonga sookozesa genocide olw'okutuuka ku mazaalibwa ag'enkaaga mu embeka sebo generali taata w'eggwanga Saabalwanyi asinga ekisa mu ggwanga lino asinga omutima omugabi Jeno Salimusale akwandwanaho taata tukuyozaayoza okutuuka ku myaka 65 egy'obuto tukusabira ate eyongere okubanga era ne birthday ziddako nazo ayongere okuwangala okusingawo yakoze ekyafaayo nti bamusonda akawumbi kamu obukadde 8 yakagabidde missionaries of something sisters bali awo ggulu balabirira bakateyamba yazibawadde babazimbire hostel bakateyamba b'eggulu erinnya nja kulijjukira bulungi naye babadde ba sisters abakatuliki balina organization gye bakola 1.8 billion shillings nange jeno nga generation promoter njagala nkusuubize era ngenda kwegatta ku bagenda okwongera okusonda ssente ndowooza nnake ngenda okukola yaawo gwagenda okusooka omuyimbi ne promoter okwokyayo jeno mu bapromota bonna n'abayimbi b'e Uganda ze ngenda okusooka okukwokyayo ku ssente Eddie Kenzo ne mukyala we namulabye baleeseyo $5 naye ngenda kukola ekyenjawulo era jeno kkiriza nange ngenda kusondayo ku ssente weziwera obuwumbi nga 3 mbuleeta so obuzibu gwe bwone Ragadi ewa Jeno buva wakati ne mutu Ragadi si kyamwogerako alina ekivvulu sijja muwa masannyalaze amalize ekivvulu kye ategere nti bapromota basajja Ragadi namulabye era amprovokinga ku NBS after 5 sebo Jjajja Dani Ragadi yingira shoyo tobanayo hakuna umeme aya basi nkweyanziza yabadde generation promoter Norbert Events nga 2 tuli ne Omega 256 Cricket Oval 8 September ali Easy the Radical Alien Skin oli alinga 5 September Alien Skin kiri mu pipeline tusuna ate twagala kusuna nnyo tusona nogitekayo ku weekend ebyali enskin bigwa bugwi nenga Norbert Events gwe mbale naye ku katebe wano ansonga ku nsonga muntu ku muntu 225 amale biganye bampita rupi amumbera yona basewe nawe kona kadono subscribing ne kumunyenye kwanga Star TV ekigunda tubamba nakanyomerako mutubirira na interview exclusively akosana ku chena kadonze munana Metro FM mbawonyo. Thank you so much Abe Express Media, large upon yourself. Pola thank you.